Muli mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN 256 mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. Olunaku lwaliro njagadde mbalage ebyo ebigenda obbayamba okubeera nga mutukuza amannyo gammwe wamu n'okugajjanjaba singa gaba gakulumamukko. Olunaku olwo njagadde mbalage ebikoola by'enniimu, ebyo bikoola bya nniimu nga bw'obiraba. Njagala ebikoola by'enniimu eyo nkusaba obisekule, yiiyo engeri gy'obisekulamu bigonde nga bw'obiraba bigonzegonze, mbikubye mbisekudde ne bigonda. Ebikoola by'enniimu birungi nnyo okubeera nga bijja kukuyamba okujjanjaba amannyo wamu n'okugatukuza, okugakuuta ne gabeera nga gatukula bulungi nnyo, gavaako ebya yero ne gabeera nga gatukula bulungi. Byebyo biyitibwa ebikoola by'enniimu. Kati ebikoola by'enniimu ebyo ng'obimaze funa Colgate. Funa Colgate singa ebikoola omala obisekula bulungi biteeke mu kantu nga bw'olaba bwe nkoze, ofune Colgate naye omuteekemu omugattemu mu ebyo by'osekudde. Gattamu Colgate. Kati omala okugattamu Colgate bulungi nnyo nga bw'olaba, nkusaba obeere ng'obitabula bitabule, kwegamba byegatte ne Colgate oyo nga bw'okiraba. Beera ng'obitabula bitabule, wemala okwegatta obulungi ne Colgate nga byegasse bulungi, beera ng'ofuna akasenya, tandika okubeera ng'osenya amannyo go. Gagenda kuba gateera bulungi nnyo, funa akasenya k'olabaako, tandika okubeera ng'osenya amannyo go. Koona akasenya kakoone nga bw'olaba mu ddagala eryo, obeere ng'osenya. Ogenda kuteera bulungi nnyo. Osobola obikozesako nga wiikendi ng'eyo ku Sande ng'olwo, n'obikola bulungi nnyo n'ofuna ebikoola by'enniimu n'obisekula n'ogattamu Colgate n'obeera ng'osenya amannyo go bulungi nnyo. Ekisooka gagenda kutukula bulungi nnyo gabeere ga white, gaveeko ebya yero. Ekirala gagenda kubeera ng'ogajjanjaba. Bw'otyo okozesa eddagala eryo otukuze amannyo go, ate n'ekirala obeere ng'ogagema okubeera nga tegagenda kuddamu kubeera nga gakulumaaluma buli kaseera. Bwe kityo bwe kiri, kansuubire butegedde bulungi nnyo. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa LN 256. Mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.